Gatulianzikiririzamu z'abantu banyoma nibaga nsije kufuka. Ne mukwe kiririzamu no kuba nti nali mupambanye. Nafuka superstar aveka wembe. So nzize okukima omukisa ewa mujena vira ddala okufuka kyenafuka. Nzize mbasibule nga ntandika olugendo lwange. Abasinga bajja kwogera boogedde kuba bajja kujja abagabe babagamba. Ne bwe gamba munakawepe munnange njagala okkirize nti ekifaananyi kye nafuuka twatandikira wano. Twatandikira wano. Bajja kuyita okusaaga baloze nti tunyumya mboozi, tunyumya mboozi. Embuyaga ejja. Embuyaga ejja 2 mugumu agenda kunyumira. Embuyaga ejja. Tetukyali baana bato twasajjakula. Abantu zaba bakoze ki? Bakaddiye. Baagala nnyo mwena. Ninenteekateeka gye njagala okukola neebaza nnyo bayimbi bannanga bazze nange bane muwambere ogalo bayimbi bannange kubanga tetuli basajja badongo. Nze gwola nasuze zino obwe nga mpeereza omuziki. Ne nafuna ennyo okulaba nti nteekako omuntu ankuumira obudde ensoke esobola okujjaala obudde. Palasi asuze akola Mike mwebale nnyo okumperekerako baganda bange. Neebaza nnyo abakatale ka Kinyata wali emmanga sode kukola mulingo wetwagulaganye olw'okuba nti ettutumu lyasooka buli atudde kamiliyoni ayagala kukwata kamiliyoni etasobola kutuukiriza. Naye nga mbaga nti obuyonjo tubwekolereko ffeffe nnyini. Ebintu byetutuma abantu tubyekwatiremu ffeffe nnyini. Abantu betutuma beefaako bokka naffe tusooke twefeeko oba bajjo bati bajja tube nga twefaako. Tuvudde kawempe nkyatalaaga. Eno si kampeyini nze ku bulungi bwansi. Bulungi wansi tusooke tweyagalize nga tunayagaliza bantu balabe tulasanga mukubo. Mbeebaza nnyo mwena ddala bakyala beekawempe mwana muli bakabe nnyo. Respect. Mbeebaza nnyo 100% Chameleon team esoose mu kisaawe wano. Mbeebaza nnyo ttiimu yajja kwokkiriza tu omukisasambeko nammwe. Mbeebaza nnyo ab'essomero lino n'abatwala omuzikiti guno. Njogeddeko ne Black Boy awo. Nze saagala kubeera bane mwansiga ng'ensigo. Mwansiga mukenyini ne munyambaza ne mungirabi ne mundabirira na bino ebirungi byennina byava mumwe. Ye saawa tujje tuweereze eggwanga lyo nange basasule ebbanja lye mwansigamu. Nze saagala basuubiza sigenda basuubiza lusiikole. Kyenja tutandikireko nakyogeddeko ne Palaso ti si bbanja kuba nange nkosa ssuubi lyange. Nsuubira ntino guno omuzikiti ngenda kugezaako. Ngenda kugezaako nnyo nga nkosa feesi eno gye mwantuuma kamiliyoni. Ngenda kugezaako nsake ndebe tusaka abantu banajja bakola omuzikiti guno. Sikuja ekyo sikikola lwa kalulu. No, nkikola kubanga ebyo gye nzaalibwa. Black Boy mugambye ngenda kugezaako nnyo mu buyimbi bwange noonye abantu tulabe nti ekisooka okukolebwa. Mbeegayiridde nnyo bekkiririzeemu 2 mugumu agenda kunyumira. Eno mbuyaga yazze tetugenda kuleka muti waggulu bwebali nnyo. Kawempe naki? Kino kitya kiri kitya? Kiri kitya kiri kitya? King Michael nina ebigambo bitono nnyo byenjawalo bagamba. Nze sirimbi ya bufuzi naye nga bwendaba omufuzi ngazze ng'agenda kuyamba eggwanga nsobola omubeera emabega era ngenda kunoonyeza kamiliyoni akalulu naki? Bwebale nnyo bwebalire ddala. Bana kawempe naki? Kati njagala buli omu asooka agambe meya meya. Yamani nange sina nnyo byengenda bagamba bisingako mukulu byabagambye naye bannakawempe mwana njagala mujjukire ekintu kimuffe tuli baana b'ewa yeah. Twatandikira eno twasambira eno emipiira kana akasawe kwe tukulidde mu nsozi ezo ziri bali waggulu we tukoledde amaloboozi abangi ne balowooza sirya ddala kumbe ensi egenda kukyuka ng'ate ekyuka kutandikira wa. Tubadde tusobola okutandikira mu bitundu bingi naye tuzze tunone emikisa okuviira ddala waka eno mbuyaga bannange njagala buli w'oli abantu bangi bagenda kujja bagamba ebintu bingi bagenda kugezaako okukyusa naye nga bwe mutuba nga tetukkiririza mu mbuyaga eneze mu kukkiririza mu mmeeya Dr. Chameleon nga bwe yabala essuubi nti asobola ne mumukkiririzamu ne twambuka paka waggulu naye tugenda kwambuka paka waggulu nga tetutandikiddewa. Nati banange tubebaza nnyo ngenda kuyimirirawo ku lwa muganda wange tugenda muwagira paka mu maaso tugenda kukumba tugenda kutambula ate nga tujja kutuuka. Teri muntu yazaalibwa nga mufuzi ate ffe tetuzze nga bafuzi ffe tuzze ng'abakulembeze twagala kukulembera abantu baffe twagala tulabe enkyukakyuka.
mu Kampala esawa no yabavubuka abakadde mukoze ko byo mukoze banange tusi Fire. Uganda Life Style kumukutu kocha wangalira. Waso Emmanuel kuendio kwa angkutu sako vini wita kukumanya. Axel Uganda ya company kuwe minimu. Kulevo ya chivubuka. Nuba ngubamu ni kasente. Bali ya kwa MP kutano. Kuchizimbe cha Seminary Bank waguru. Osobe yuna ni wakucha wakuyambida. Kakati. Utuma de modo kwa linga tufuna interview za Kamiri. Modo kebade mwa madungaba satu. Kamiri. Ne King Michael. Omukwano gwe balina bannango hizo gama tebalwana ngako na kulwanira mukazi. Jukira Kamiri ono ne DJ Mike emyaka nge nakwetaano mukaga gisembye mabega. Babadde kabwanango nga tebakwataganira ko ddala. Ng'ezimu ku songa ezaali z'abakyankalanya yono omukyala wa bbaala lino eryali nga e Kabalagala ono omukyala gwe bayita Sherry. Oyo. Nga bagamba nti yali mukyala wa Kamiri ono w'ebbali gwajiragira muko. Nga atende King Michael na ye yali ayitayo nakuba santiri. Era kyaba kyankalanya nnyo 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 nnyo. King Michael natuka n'okugamba nti King Michael natuka n'okugamba Kamiri mbu yamubbako engatto. Lwaitwa lwamanyi wakati wa King Michael ne Chameleone era batuka n'okuyimbira ennyimba enzibu ennyo. Wabula embeera mwembalabidde ddala Chameleone olinga linnya lyo. Wetegereza nnyo ebigabo bya King Michael byayogedde. Okulaga nti yagenda okubeera campaign manager wa Dr. Jose Chameleone. Kakenda tawo King Michael nawe nkuviramu. I'm wondering, King Michael, oli musajja mukulu. Juzi wali ku aganaga wano n'omuvumavuma n'omusuubizo mukuba. Naye tova mabega w'abantu. Olemedde mabega w'abantu, sasa gw'obeere mabega. Wano ku Brand White wabeeranga mabega. Ku Chameleone oli mabega. Olivayo ddi? Kamala ku interview ya Chameleone eyo, in basically njagala mulabeka party akakabadde King Michael. Nga alago kuwayo wagizo wa manye eri Dr. Jose Chameleone omuntu gwe bali bawalana naye nga buli omu wayise mulatayagala kulaba wochi munne Chameleone yavuddeyo n'agamba ayagala bwa mmeeya lwaki nedda abamaze muwagira ebbanga lwamubadde musasula ssente ku get off naye ate akalulu akoogerera kokusuula mu mbalirizi mwe Chameleone akalulu agende mu City Hall naffe tweyagalireko mu kibuga ekyaffe ng'abayimbi bwetuve Kawempe mweyongera wetuve Kawempe tugenda kweyongerayo tugende e Makindye Lubaga yonna tugenda kujja mubitundu byonna Stella najja nankumbi Chameleone muleeta mmeeya bannange mujje mutuwagire Chameleone asazeewo ayambale ganda egandula erya rudi meeya obubaka obusembayo Chameleone obusembayo bwenabanabana bagaji balayi banawanaa okutibya peno yogazi kugini tv saba walimu Chomuchulide. Then I told about the Fik Famaiko. Fik Famaiko no, nzijukira radio yafa. Bamukuba, nga Chameleone nyini ya mukuba. Nga bamulangira okuba nga yabbye akasimu kawizo. Era njukira Chameleone agamba nti Fik Famaiko kasimu ina mumanya katata sebo Chameleone Fik Famaiko wamuyiga. Kuba babadde wamu. Moto kemu kubasaza mchimu nenga bamuita omubini mapubano mboyo mwana gola bajuzi mbo piki poketa chuvole ntubyensi sibyangu era olabanga abayombo sanga yo kitono echicho
And that has been basically a kawempe. But if you doubt, tugenze mchisaye wakati. Endi bajenyo kede wakati wa team Chameleon. Ibademu haba yimbi. Haba anje nyo, banu wa manga. Big Eye, ya yomu kubati yivye goro. Big Eye kubye goro ni mwana mlenzo no Shidi Style. Na ya kubye goro. Team ibademu King Michael ngaye goalkeeper. Mubademu Big Eye nga samba kutu ini. Shidi Style nga kubawa wingi emu, ya msambu. Gravito mtoji mulabia kuba midfield. Papa Sidi na yaba deko kubasambio mpira. Mpira kutunyumide. Fiki nga alimuli atagala butagazi. Takonya kumupira yate. Takonya kumupira yate. Kamili azena asamba mukao. Akoze azenga substitute. Nena mara mchisawe dachika bili. Na asaba sabu. Na afuruma. Karate ne paloso kwa zize yaya ambate wambazi mjose. Na ingira mnyetu la mchisawe. Na afuruma kene ndiba. Daleba te ya kamili yenjini. Katoyo kumupira ugo na ibadeyo. Tuze kunsonga za activation za Dr. Jose Chameleon. Yani banga yegu wanyiza wa mayor nga ali very serious. Ateke doku banga chino achega nyinata chita campaign. Nemu kuchida manzenda banga alonchize campaign ye mundabe yange. Kubanga azena akola bulunji wansi na mlonchi nga katale wali wansi. Akeka wempe. Then wavude onajia. Na samu mpia niba having a fun. Na abantu abanje nyo. Abantu bambla zo mkwano. Edama nyo badeke doku banga bambwe sunga. Kusonga zo kubera anga Lord Mayor. Ebisinga jo watu bulaba mu studio za finga tukwenza eri. Kambuze ku msaji ono muko bade wano abeko changa majiba leko sebo. Kale sebo. Obulambo kamasi. Bulungi. Chameleon no mulabi ota. Ha Chameleon cha kabinyo. Ono mwaka lulu. Mateka. Ne wabata jide mu chibina cha movement. Ogambye ti. Wabata jide mu chibina cha movement. Ajide mu si. Ajide mu people power. Ede mudagede bulaba kamasi. Ato hali mwana. Chameleon no mwaka lulu. Nga mwana we. Nyamua. Kale webale. Ewe remember jolengela situation area round. Abantu banana bavuda kusaba sazo bagende. Tunawulizganya olundo zo mrudo kudako. Kadivalu gendo kwa imbano. Jeba sinzira yona.